I shall therefore have this case adjourned to the next session with a recommendation that it be tried at Kampala High Court. In the meantime, therefore, the accused persons are further remanded until the next convening session of the High Court. They shall be notified together with the prison authorities by the Registrar Criminal of the next High Court hearing. Nadinja ukura kubantu bigamba muri mfune ekifananyi era nkifunye enkwata musanvu no ndabikanga gamba bibuzabuza sibitegeera nga nze ng'omuntu nga feloya client w'obwalwawo ngaali mu kkomera aba aluddewo okufuna obwenkanya kyova tugamba justice delayed is justice denied. So tikitukola bulungi nnyo abantu bafe okuba mu prison nga tebawuliza nga misango gwabwe teguwulizibwa tukitukola bulungi era twagala omusango gukomewo guddemu guwulizibwe buli side efuna obwenkanya.